Emabegako tuzze tukulaga bakansala mu ggombolola ya Mmyuka Wakiso nga bakubagana ensambagere kusa n'okwerangira ebisongovu ng'okusingira ddala entabwe eva ku nsimbi ezikozesebwa mu ggombolola eno nga kino kiviiriddeko n'emirimu okutambula akasoobo. N'olunaku olwaleero Kabuze Katabana ebifuba bye babugume nga beeyogeredde ebisongovu wakati mu kkanso eyitiddwa olunaku olwaleero ng'eno eyiise ekiwaliriza ssentebe w'eggombolola eno Mwanje Felix Ssemujju wamu n'akulira abakozi mu ggombolola eno Musaasizi Rachel okwebulungulula ne bavaawo nga kkanso ekyagenda mu maaso. Entabwe evudde ku kuyisa mbalirira y'omwaka ogw'ebyensimbi ogwa 2023-2024 ey'akawumbi kamu n'obukadde 4 nga bakansala beeremye okugiyisa nga bagamba nti tebayinza kuyisa mbalirira gye batakubaganyizzaako birowoozo. Bakansala okubadde Kato Edward wamu n'abalala bagamba nti si baakukkiriza kuyisa mbalirira eno gye batasoose kwekenneenya kuba kino buba bukumpanya bwennyini ku nsimbi y'omuwi w'omusolo. So kati n'embeera yakwennyemya tetusobola genda maaso kuyisa budget gye tutaleeyinze nga tetumanyi na birimu. Eno document bayina ogituyisaamu okugimanya n'okumanya emirimu gye tugenda okukolera abantu baffe ekitaakolebwa. N'olwekyo tetusobola genda maaso na kuyisa budget gye tutaleeyinze. Wabula bba abalala okubadde Kyanzi Robert kino kibajje mu mbeera ne batabukira bannaabwe nga bagamba nti embalirira eno baagigoba mu kanso eyasooka akulira abakozi n'agisindika mu bukiiko ekubaganyizibweko ebirowoozo nga kati ate bagaanye okugiyisa. Nga budget baagituwa oluvannyuma lw'emyezi 2 era ne tugisoma kati olwayo tubaire tuzze kuyisa naye bo bakansala bannaffe abasinga abamu batunuulidde ssente tebatunuulidde buweereza bw'abantu. Twagigoba eri mu gundi mu kanso ne tugisindika mu central committee gye tulina ogiteesezaako era ne tugiteesaako ffe nga finance twagiteesaako byonna ne tuwaka plan byonna ne tubiyitamu era ebyali bibulamu ne tukola ki ne tubyongeramu. Ekiddiridde kubadde kwerangira bisongovu nga bagamba nti emivuyo nga gino gyakuleka Wakiso mu kubonaabona olw'abo abeenoonyeza ebyabwe nga wakati mu kakuubagano kano ssentebe Ssemujju agezezzaako okunnyonnyola emitendera egyayisibwamu embalirira eno wabula nga bino byonna bakansala bibagudde enkoto ekimwaliriza okukwatamu ebibye n'afuluma kkanso. Whoever took the budget paper, that was the laying, and were guided properly. The anomalies which were there, they were either on either side. If you hadn't wanted to take it, you would have left it on the table. Ye akulira abakozi Rachel Musaasizi asanze akaseera akazibu okunnyonnyola bakansala bano ababadde baagala okumugajambula ng'agamba nti bakansala baava dda ku mateeka amatuufu kwe balina okutambulira nga ye akola ekyo ekituufu ekiri mu mateeka kyokka naye alabye bano bamusimbidde ekkuuli ne yeemulula n'abulawo. Okusoma obusomi bwe yali alina okubasomera nti abasomedde mugende nakyo malengezi byonna temwamala ebiri miramba nga mukirina nga mulina okukisadinga. Then your input in discussion bakansala basigadde beewera nti si baakuyisa mbalirira eno okutuusa nga bamaze okugikubaganyaako ebirowoozo kubanga wadde nga bano bagamba nti baagibawa mu mpapula naye era baagala bagikubaganyeeko ebirowoozo. mu kanso mu gundi eyaggwa twalina wano omukyala Nakyeyune naye omukyala Nakyeyune era twagezangako okulaba nga tukwatagana naye ye n'agaana okukwatagana ne bakansala era ebyamuviirako byebyo. Nono gwe baatuwa omulala ate naye atandise okukola mize gye gimu Nakyeyune yali akola. Ekigendererwa kukolera abantu b'eggombolola eno abalonda abakulembeze emirimu oba kukola bo be baagala. Kwegamba embeera eno ey'okutunyigiriza ey'okufutyanka abantu abalonzi b'eggombolola eno abawa omusolo. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.